Vanessa. Vanessa, olaba abantu n'abakuwolereza batandise okutegeera nti you are very dense. You are a dense woman. Oli ku buli live ogenda olasana, ogenda olasana. Olowooza abantu bagenda kuwulira ebbanga. Don't be hopeless. Okiwulira. Reserve yourself. Ogenda olasana lasana. Kati kewazadde omwana ne bamufuna nti wa Bruno K. Emboozi endala zisinzinga tumata. Buli live gy'owulidde najja nga asunda omutwe. Bannange mwewala abawala basisha mu mabaala baala. Bebo, tachimanyi nti kati ajja kwetaaga Bruno ebbanga ddene. Agenda alasana. Kimanyi. Nightstand, we bamubuuza wawulira otya. Byali bitya. Naye ali kulya ajejemba. Kati nga omukazi wati akuzaala omwana ng'omwega. Abasajja abamu kyebava beegaana abaana b'abakazi. Abakazi abamu be balemesa abasajja obba wasanga yamwagala dde. Naye ng'enneeyisa gye yeeyisa ye mulemesezza embaga. Kati ng'owasa Vanessa. Empty-headed. Big and empty-headed. Omazo zaala omwana. Bamukkiriza. Bamuweereze ebintu byonna bitambula. Do you need media? N'onyumya eby'omu kisenge. N'onyumya eby'omu ddiyo. N'onyumya mukazi ky'ono. Empty-headed. Vanessa oli empty-headed. No wonder. Ojja genda ozaala mu basajja nga kati ogenda zaala mulala n'omulala. Tolibaako na musajja omu because tomanyi kye bayita controlling yourself. Olina amaalo, ovudde buvi eri wenna, kati buli wasanga live, Vanessa, n'olitunuulira eggeege eryo. Bruno K wanzita. Tujjeyo omwana tugende, naye watutta. Bruno K watutta. Tetumanyi mwana wa church, kyakulesaawo baana ba mukereziya, n'ozunga n'abawala b'omukka mu kiro. Wulira omukazi by'agenda ayogera. Ne bafifidde queen, abakuwolereza. Bavuddeyo ne bakugamba mukwano. Esaawa zino ojja kwetaaga Bruno K for a long time. Then you will need media and YouTubers and Facebook Live. Concentrate to betterness of yourself. Ne set obuyambi bakuwadde. Olaba Emily Smith kye nabagamba y'omuwala n'emunaamuwa ssente z'essoma. Oyo takyayinza soma. Muyaayu. Ogwo muyaayu. Kati muzimuwe mulaba batemuufiire. Era tugenda mumuweerera. Simanyi paka university. Nebyayogere ebyakansa izo baalimba. Kabawala ba wano bayaayi.